ko kumukuru no producer producer no bamita DMS oboyizo muita go bayita Daddy David omukuru oyo oyizo kuba omumanyi bobo gobedde nyimba zeze yakuba ko DMS nonno yomuko basajja abasokola kuba tenga bazo kusab band music mu myaka gya 12 awo 2005 meka basokola kuba tenga bayita mu echenja ulo ngawo manyi ti band music ono waluba producer bali bachikubira dala Joy Tabula ba Dr. Tiabo kati omukulu ono yajja mune style yenja ulo oba yaleta mu kabaita urban touch mu band music okujja kwa band music wobongo bende band music yono band music yajja wakati wa abobongo bende dent band music wano yajira kubanga wasoka uji bayita emizanyo kati aba band music nawe bajja mpola mpola bobanga tuwele videnti banda fabaka donka munga kadonka mwa genda guamu amanyi mizanyo jata andika wabaita baka imbira baja afitale diamond nibo nane baja mpola mpola kati ya one band music nata andiko kubatenga ja kati ya nyimbezo abajuki na banda faba ebon ze nyimbe razi bakola bayi imbanga no kuzanyi mizanyo nga baji kubiradala kati wajango aba band music echikacha band music ya ja omukulu kubaita DMS ono kwe kutegeza konga band music wesomro kubatenga ja tozo chitegede ebitono tono ebikwata ku band music ngeri ya jamu mugwanga Uganda ba producer abenja ulo kati omukuru navude ku mukuru gwa Facebook onako olwalero nga akukulumira abayimbi bakoledde kati ninyo ka kutegeze ko ku bayimbi bakoledde nyimba akoledde abayimbi banji nyo go bayita band music yomu kuwa producer abasodo kubati bakola band music ngabo kutegeze zanti band music akoze chamanyi nyo kati omukuru ono yakola enyimba za station mayanje ezisinga yaleta Maureen Nantume Maureen Nantume yaliko mu Eagles production elabo yabira bibisere byali abakinga bayimbi abasinga omukono we amula bakona agama ndio mwana nasobola kuyimba yamu album number Chris Evans kawesa omukono yamuleta Mary Butter bobola bi nyimba za Luna mubiru akayimba kabaita kanyampisa nyimba za Stabu wanatola bazijukira zili mu DMS Eddie Kenzo bade na kayimba bakaita mumpowe nobulala Dr. Idaman yamukola kayimba kawaita mazongoto Maria Mudagiri yamukolera majangwa Ajat Madina bibuza mazo waluone nyimbe na walu akala DJ Mike baita kwata kwata ateza walu kagasi manye na kumanya ye yakomya umchana gobaita titi yali awo mode byondongo nagamba omuchana onasobola kuyimba yamukomya ku board kati omukuru ono gobaita DMS zezimu kunyimba entono ze gambieko kati no omukuru ono avudde yonga akukuruma akukulumira abayimbi muchiwandiko kya wandise ategezeza bwati ategezeza yeze Daddy David Senyonga erinyere ya Daddy nalieteka ko olwensonga nzeta tawendongo ya band music omukulu oyo agama dimyaka makumi abiri ama miaka makumi abiri nga atambuze ndongo eno asobola kubatenga akyusiza obulambu abantu banji nyo era kadde kano balabika konti nga abantu abenjawulo era agama nti waliwo baserebu beyasobola kubatenga wa offer obudde bulinga tebalina sente naye yebuuza akadde kano ye awedde mutaina munazigula mugati mumulowooza akoki ng'embeera etabuse agamba naye abayimbi asaba mumukyuse asaba mukyuseemu kubanga omukulu ono DMS ye agamba agamba nti ayagala okukyusa ku motoka gye yayina mwagwa 1995 agwende ku byuma ebipya asobole okuba ate ng'akyusa ebikadde ebyo omukulu ono DMS ayongerako n'ategeeza nti waki yali badde one kapoloti nga miliyoni nga asatu nga kali newe kabeera mu nema kamiliyoni nga asatu atekawo studio ya DMS records oba oliawo n'abaana bamwe balijjawo ne bajjawo ne bagamba ekintu kyatambuliranga wanaba n'ayimba oba oliawo ebiseera ebyo tuleme kusamba ddaala gye twalinyirako producer DMS gwe nkutegeeza awandiise ekiwandiiko kino agamba nti ndi kumpi okuba ate nga nkemebwa nsobole okuba ate nga nkolimira buli muyimbi yenna gwe nakolera olw'ensonga nti siyambiddwamu akadde kano wekubira abantu abasinga beefuula nti bali bize amasimu gange tebagakwata naye biki bye mwagala okuba ate nga mukola eggwanga lino mu nsonga y'endongo mbasaba mu bwangu ddala nga mpositinza ekintu kino nsaba muntaase muleme kujja kuntendereza nti ate nfudde nakuba ennyimba mujje munyamba akadde kano ng'embeera sinyangu yeze Daddy David abagala okumanya ebisingawo neetaaga okugula ebyuma ebipya n'okuzimba amaka ga DMS ku lwa Katonda n'ensi yange ye producer egwe kutegeezezaako gwe bayita DMS obubaka bwe bwabutadde agamba nti banji nnyo batendereza abantu nga bafudde naye yategeezeza abayimbi banji bakutteko
enyimba zonna ezisinga yakuba bakoowu mu lujjukira olwawalukaga kati agamba nti abayimbi bano bonna bwabakubira amasimu beefula nti bali bize abayimbi bonna tasosoddeemu ategeeza nti agenda bakolimira y'ensonga nno omukulu gwe bayita producer DMS gwe bayita David Ssenyonga y'embeera bw'etyo yakuba ennyimba zino kanzikubiremu kati n'ozuulire.